Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mikwana. Leo tugenda kuyigiriza okola ekikomando. Yes, ekikomando ngayo kyetwetaaze, twetaaze chapati zaffe nga muziraba zili freshly baked oba made zili soft zikonda. Yes, nga muziraba. Kakati tulika kwetaaga ebijanjaalo byaffe era nga nkozesezza bijanjaalo babiyitani bino ebyennambaale sibimanyi bulungi naye nga kyemmanyi babiyita kidney beans mu luzungu. Kakati ngenda kuteeka butto mu frying pan yange, ngenda kusiika bijanjaalo era sigenda kukozesa spices nyingi kuba njagala kugyayo eri ddala ddala test y'ekyaddondo ey'ekikomando bambi. Kakati nzirira obutungulu bwange ne green pepper wange, ngenda kuteekamu ne kakarot so nteekamu ebirungo byange nga mulaba era nga nkozesezza ebirungo biri simple bitono. Nkozesezza akatungulu, green pepper ne kakarot katono. Ebirungo ebirala bye nkozesezza, ngenda kozesa curry powder ina Royco all goes well, n'ekirungo kyakyo nakyonna gwe ky'oyagala oba ne kakamulali katono n'omunnyo. Nga bwe ntera obagamba osobola okozesa gwe ebirungo by'owuliramu byebyo byebyo. Ku saidi wano ninawo ennyaanya zange, osobola okozesa ennyaanya eri fresh. Nkozesezza ka tomato puree katono we katyo ne ka 1 tablespoon of coriander nga ka smashing ebirungi. Kozi ne ka lemon juice kange katono. Kakati ngenda kulinda spices zange zino zibeere well cooked oba ziri soft, ndyoke nteekemu ennyaanya. Tekamu ennyaanya zange ne coriander, nteekamu amazzi n'ennyaanya, nkabula bulungi. Nteekamu ebirungo byange ebirala ebikalu. Bijanjaalo byange. Birinda nebitokota bulungi, ebijanjaalo byange byayiddeko dda, mbirina nebitokota kwegamba ebirungo okubeeramu ddala ddala paka nga biyidde bulungi. Ebijanjaalo byaffe nga webitokota nga we mulaba, nzirira chapati zaffe wano. Minsala bwentyo osobola oba okuddamu n'osalamu makkati kwegamba n'ofuna piisi ezinga ziri diced ya sala bwentyo. Ne mama nteekako ekijanjaalo kyaffe wano ebbali, tada nga kikomando awedde. Kikomando awedde abulayo kutabula.
mando wa fe wati wa la bishe eranga asigadde kusavinga nawe osobola ogezaako. Bon appétit, ciao.